Ebitongole by'ebyokwerinda nga bikulembeddwa mwadumire bikwekweto mu Kampala emiriraano. Gamora Julius, omwogezi wa poliisi mu Kampala emiriraano Patrick Onyango, ba DPCs ne ba RPCs olw'olwaleero balambudde paaka z'omu Kampala mu ngeri y'okwendamu obutujju mu bifo eby'olukale. Bano batuuseeko mu paaka ya Gwande ey'omu Kisenyi, paaka enkadde wamu ne paaka ya bbaasi ey'omu Kisenyi. Oluvannyuma basisinkanye abakulira paaka zino ng'ensisinkano eno ebadde empaaka y'omu Kisenyi eya Gwanda. Nkwaniriza abakulu mwenna abazze mu Kisenyi taxi park olwaleero okubaako ensonga ze tufuna ffe eryakulu ab'ebyokwerinda. Ab'ebyokwerinda basabye abakulira paaka zino okuteekayo ebifo ebakeberera abayingira wamu n'abafuluma basobole okwetanga ebikolwa by'ekitujjo. Abasaakinga omuntu ayingira ku paaka, batono nnyo ababbaasi abasaakinga omuntu ayingira ku bbaasi oba zze naki, tulabemu weramu kati bwe toddayo wali naweta akakiiko akatono mu mangu ddala twekolemu omulimu buli bbaasi ebeereko abasaakinga. Bano basuubizza okutendeka abakulu ebyokwerinda mu paaka zino engeri gye bayinza okwawulamu ebintu ebyefaananyiriza ebyo ebikozesebwa mu butojjo. Zino ziri mu bukyafu kusomesa abantu oba okukola nti ebintu bitegeka mu kyo DPC ayina chat era DPC chat okuli bano first park managers state managers tebonga zimala baweerezeko chat batwale babitege abantu banaawanika abantu basobole okugiraba oba ye Patrick Onyango nga yemwogezi wa poliisi mu Kampala emiriraano asabye bannayuganda okuwa poliisi amawulire agakwata ku bintu oba abantu bwe babeera beekengedde mu budde kibasobolese okulondolamu n'okulemesa ebikolwa by'obutujju. Tegeeza abantu nti nnaku zino our responses watuyagala kugamba nti tulwayo naye tusaba lwaki tulwayo mukyerewa nnyo mukuwa amawulire beti nga ebintu kintu kigudde kusooka nemuyinza okwekanga nemutya nemukolaki oluvannyuma lwa ssaawa namba nemujjukira nti aka tukubire poliisi oba otukubidde leeti naffe tujja kujja leeti naye obutuwa amawulire mangu resiponsi yaffe naye ekolaki ebeera ki tukola mu bwangu. Basabye abakulira paaka zino okufuna obuuma ku miryango egingira paaka negifuluma. Kuba muliyinza gavumenti etuyambe tugulireyo metal detectors waliwo obuntu bwetugenda okutukiriza okwekwasakwasa nga tenasobola okukola basebale banyabo tubeere bakuvunaanyizibwa. Bano bategeezezza nga bagenda okulambula ebifo byonna eby'olukale mu kaweefube okunyweza ebyokwerinda wamu n'okusomesa abantu engeri y'okwerindamu ebikolwa by'ekitujjo. Abantu okubayigiriza kiki ky'okola nga tumaze okukola ekyo tuteekawo deployment zanjawulo okutundu nga mu kikubo tax park ne mu box park. Bo abatakisi mu kibiina kyabwe ekya utofu nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Rashid Ssekindi agambye nti baatandika dda okwetangira ebikolwa by'obumenyi bw'amateeka era ne basuubiza okukolagana n'ab'ebyokwerinda okunyweza ebyokwerinda. Ffe twasabye abakulembeze ku paaka enkadde tusibeko akaguwa kubanga pulogulaamu ya KCC tennaba gye yatusuubiza okufensinga paaka eno naye I'm back to report you for us mutwamala 12 Asese where I come from twatandikirawo kuregista hii people in the streets. Kinajjukira gye buvuddeko eggwanga lya Bungereza lyalabula bannansi baali abali mu Uganda okwerinda ebikolwa by'ekitujjo ebiyinza okutuusibwa ku Uganda essaawa yonna. Kiyenji Moses ne Wandema Peter Fabadde okwa Delta TV amasokolomu.